Oli otya gwe nage na maso noku subscribe yane musubscribing musubscribing ampola simanyi lwaki subscribing abolongereza mjebale tuina content wa fomulunji abayo mpola mpola ludo mbatera yoko ne tukenda kuda mteko stories za fendala zile ze message muzitukira jinja Biva Organic Natural Healthcare Products ojagenda omusawo akujjanjaba namba ya simu ya Biva ebeera ku screen ya wansi wali akapandike genda akujjanjaba obadde bunobukuluma wala omuntu yangaira ngamba ema twagala otuwe analysis katono ku mboozi ya dini tukoba sava ne Jared Katumba kiki ekibatta obuzibu bali kuki ekibuzo kyoli kyabadde tubuulireko bebaani ebitinza obamanyako then nekira kyangambye nti ekibuzokibadde kikulu nti kiki ekibayombya then ekibuzo kyadde ekyokusatu kyabadde nti mungabe bali mu kulwana ani anamaliriza ng'amazeeko dini ali ku mulamwa gwakusuula nuupu anagisobola kyadde Katumba yakifuniramu wakyaliko nti okay kale tujja kutandikira dini lwa sava yeyita Saalongo sisi yeyita Saalongo ne Saalongo yeyita Jembe kubanga lwa Jembe mu Buganda so omukulu oyo mumanyiko okusinga pati ya maulire yakola ku NTV investigatives nakola ko ku BBS Mengo then we have Mengao ngene ku donaso kana Abraham ngene ku domulaba ngali ku TMC gano mazima necha nabali basoka chano mukusoka bali bajiita TMC Tanzania Media Concept ne mane fuka TV 10 gano mazima eranga nzo mukwande ngala stories ze because amuyo mukwanda maudi abaina info boso clone olaba cause he can deliver iyo kuogera kumanyi stories is interesting so mbade ganda lokuiza mu koyo ye banja ka decision na nonda mnangi bienda banga tibina business bileka aza kola story bingi ye byaka si ukira bela ne bisigadde Katumba Jedadi ye yakola ko sapiencia mrome mu sapiencia yalo mu dawo wa manyo ku sapiencia then jiava ngendo kudomo kumulabanga ali ku nagenda ko ne wabujingo ngakola program yibaita abajito msingi ana program yakola ngi wabujingo then we have vao na jako ku BBS na ko no munara ne kumutunda nyo javamu tunda mako muri namu alisema government ya muambi atebichi we bityo nasoka na abula adamu okulabika ngali ku TMC ngakola ne sava ngabamkwatu ndani bakola combination ya ngakola investigative stories awe Nemi nebefe vya mauli wakujene vanyumi yamu. So they are all professional journalists. Abaso mabama nye chukula. Ibagezi nyonyonyonyo ngabu uchulina. Ibama nye, ibeta na bama nye. Bumbi sava. Awe tuvao. Jijeji bata. Bulimai nasaidie. Mauli ya Katumba Jedadi. Katumba Gamba. Ndi echamu jie kutie msio kulekira ukula ni sava. Abanya. Chibadenga wakula nenga itafana msara. Njoke. Mwuri ya saidi ya mia Saalongo dini. Dini ya gamba, msajia wankwe, msajia mubi, chibiti. Bina kisenga aliogena. Uli umayena saidi. But, generally, kukupuwa wachifana ni, ajibata wala ziba senti. Tewani nyoshi ya chidia. This money. Atumba nonya senti. Ali miaka ana, mwebi kudagu. Ne, ani, sava na yeni miaka jana wili kudagu. So, they all want money. Echaba tabu deserve a decent okusinga. Na yengo ofude okusinga, they have intentions. Dini, yemu kubana mori lebe mani. Saga la gama na taga la Bobi Wine. But amaze banga nga kuru kuta Bobi Wine. Elambi gambo ya jia ogeda nyonga kaka sanga. Ibine vya sebi okufuru mebi wadebi umutawana. Yomu kwa singo gama anti, abasimo kuita Bobi Wine omuyaye. Amuita nyomuyaye. Naka kundike. Era yomu kwa singe nyo okuwakanya Bobi Wine byakola ni byalolezamu amanyidde nyo mukoro kota mengeyo era kakasaya ino obwino mungi nyo like abade nga jakole ebintu bendenga abantu babwo nyo budde but nenge si yebuza kiche nyo ekitaddiini lwaki dini afafagana ne nupu ajagaza ki lwaki buli kaseera abera nyo ku nupu eno lwaki oyogera ku nupu ne Bobi Wine ayogera with authority Mbani chwa ito kukiza authority ngoyogera kumutu ngolinga mkaka sancho mumanyi. Nebi mwetaza kati.
arudde ng'akikola ayinza okuba nga temubadde mugoberera baddiini since 2021 like not even 2021 kale okutandikiriza nali kukola ddiini 2020 nga mulaba ku YouTube ka 2021 waawo wasimbulire nnyo okugera kupa Bob Wine ne babeera nga it's a daily meal ku channel ye 2022 2023 wonna azze nga aboogerako era nga bavumirira bakolako entalo eza buli kika kati bwe batuusa okwawukana ne Katumba nga bayombaganye ddiini mukatambi akamu yalabiddwako nga agamba nti ye asobola okusuula nnumbu single handedly ekyo kyempakanya nze I don't accept and I don't agree ddiini ayina obusobozi obusuula Kyagulanyi bwebanga omuntu si gwamutandikawo ekibiina kyotatandikawo ddiini talina maanyi gezasuula Bobi Wine tagalina alye buli ssente ze bamuwa naye omulimu gwe yeesimbako muzibu ekisooka kya byonna chano ya ddiini tekola nnyo ssente katifaawudde mu YouTube kanno olwalabi kyanoga ino tekola obyekola okusiba ku byezo obola afe twatubimanyi omanya nti onaakolera muloozi owatakolera muloozi ayina ssente waazijja sooka chano ya ddiini emu ku chano ezitakola ssente yenyino nga ssente byalina nebyakola tebyenkanakana ssente ziva ku chano so kitegeeza ssente ze ziba ziba eithe era mwagezi obiwulira nga gundi abyogera Katumba Gerald ng'agamba nti investigative zonna ze bakola basasula omusimbi omuyitirivu ennyo akatali kakadde kamu obubiri abula miliyoni 10, 15, 20 byo nga investigative story olina okuba nga oli mukugu investigative journalist abanga detective wa police actually bane training eringa yabanamaje bamanyi ekyokukola so the guy is good wabanga akola investigative ze sente abazifuna kuba investigative ya bbeeyi osojikolera emyezi ng'esatu emu yokka kati bwata olina ssente erimu ebintu bingi nnyo kati nga investigative yakasiwukira eyo mwawulidde nti mutabana wakasiwukira kalungi yalinga giteekamu ssente of course investigative yali too expensive nnyo ng'erimu n'okufa so nga of course automatically omanyirawo nti waliwo agifandinga agiteekako ssente so ddiini ssente ze alina okuba nga ajjamu ezo investigative zize then ne ssente ze zirina okubanga ziva mu kulwanyisa Bobi Wine nga gundi bwe yagambye Gerald nti ssente ze ziva mu kulwanyisa ani Bobi Wine kozi okusinziira ku Gerald these are Gerald's words ani tebabaona omuntu agenda kubata namanyira bino byadde bigambo bya Gerald nga abyogera ku channel ya Divorce Isohi yayogedde omusajja n'agamba the guy has a mission gye baamukwasa ey'okusuula Bobi Wine era n'agamba Gerald yennyini nti kisava alina mission endala tisinga Bobi Wine bamugyako ekibiina Kyagulanyi bamugyako ekibiina kye kya Nuupu ne bakikwasa oli musajja yakibaguza kibalama ono mbajja kubafuna billion emu n'ekitundu my brother akawumbya kamu n'ekitundu ssente nyingi oba mugagga wa ne Kampala tubaakusaaga owaddala so guy bwabanga ali ku mission eri worth 1.5 billion that's out of money but the question is can he manage ddiini cannot manage Nuupu tasobola Nuupu ayiremeddwa okusuulibwa gavumenti abalina amagye with all resources balemeddwa okusuula Nuupu then gwe ddiini osuule Nuupu this guy is a joker ah olowooda ayogera eki nolwadde nanga ali kazannyiikirizi yennyini okitegeera so ddiini is just a joker mwagenda kusuula Nuupu ddiini is the better is yani wadda lya ssente ze nagenda kubira kubanga nekisigenda omulimu kuigona mu affecting ekisooka kyane yagenda kubeera affected vivu za ddiini zigenda kendeera mumulinde zigenda kendeera kubanga abantu basinga okukola ba YouTube social media be bantu ba wansi abantu ba wansi atabasinga okuwagira people power bala abantu ba waggulu bali bananga ogwo bagamba n'ogwa batono they are very few tyobeera ku internet babeera ko kitono so bwe ofuna views omutwalo gumu manya views kanana bitano kama ka muntu wa wansi abakiriza Bobi Wine abanyigirizibwa abanonya obwenkanya abanonya gavumenti ekyuke these are the people who watch our channels kati so omuntu ng'oyo bwana kumokera ebintu by'ekijega mbogenda kusuula omuntu waabwe baba bagenda kuzira bwe bakuzira gwe ddiini abantu ba wansi automatically tonawe ogenda weereza because ne bakama abo abakukozesa osuule Bobi Wine banamanya nti alina views they're not going to invest money in you kubanga bakuteekamu ssente because balaba olina numbers olaba olina numbers ku internet zaakwegendereza zireeta ebizibu era zinungi nezireeta ebizibu nti kati bwe zikwata obubi zigenda aba bantu bwe bakwata obubi bagenda kuvaamu
They will stop watching your channel, they will unsub, they will buy your collab, which makes it possible. Channel by Jason. Kadawengo kola stories yunga tezitambula. Katibu wazima tezitambude. Chite giza ukuteko senti. Diwa tepeche na msongwesha ukuteka msenti. Boba zikuteka mbubu debu nukubanga wala wakula story yukulo mtuwalo. Ni mama nanti propaganda wa watambula. Kati abantu bagenda kukera mkezi kumacha wakuzile. Biduli abantu wa wadini skin, they can tell you what has been happening to them. Wajitengela. Ndi abantu, umulebe kuno gotuliko. Actually, mbogobe ya embeda za abantu currently. Abantu, abanyu gini zibwa. They are ready to ignore everyone. Nebo mwyo gina chikubobi wa ina matubete gifo kweso nyua. Bete gifo kuchikumi kuchinacho. Baja kula babudabi. Bakuzide, like, usigare nguri yao. That's why wa propagandist people na bali walwa nyisa chagula njibagwa. Ba YouTube azi, ba Facebook azi, ba anima. Nibuli chisi, yabayo nechika mkulea chagula njibagwa nyisa chagula njibagwa. Tachari, wa iznomo. Because abantu chagwa njyo mulwanyi sa abantu kubakiriza ate bala bachano zino then we just mute you bale kedda okulaba kakati chitegeza bale kedda okulaba bakama abo bate bajja kudda mukasula sente zo omalizo ogudde so I feel the guy Ronaldo alinyele baita gambalagala gwe abantu bota atandika bubo entomaji yava yonzo kwale omanyingo muyimi but you don't know the guy where the guy came from. The guy just stormed the world, just storming in sea out of the blue. Kalim 70 Yamanya called Bobo in a Yanguri. He didn't know. Baba Yamanya to Yamanya and Bobo in a game to Sakino Jarikokas. Watch the gear. So, I don't know you get up, you know, I'm getting more guarantee Saint Evacuate. Of course, politics is all about eating. Tell him Yakeramu have Kunseno, Bobo is a government and Okuam Gaga. At Bobo in Saint, when I was it, Joseph number C, as you was Funarudawa. I know who is saying to Banga Okuman is a government. Money is a factor. Museven Okubanga to Fuga or Wombula, no two is some guy is out with some, it's because the guy has money. No, I'm sorry, just so you know, you're not going to say it. Kugula Yakuanisa, take home a jay, Kugala Bidia Kuminambu is that's all. Can never be winning go moon to Uba Chagurani team here? They have to look for the money, but you will move a Kati no Venango Mulangira, Simanaga numbers, Simania Kurabino, Simania Kurabati. You cannot fight a government without money. Toso bola. Kachagulanyi aba ino kunonya sente. Afune sente is the whole government. Kuwanga money is the fact of everything. Kati kwa dini, na YouTube channel yemu. Mbua sura bobi waini. Gota maina jiyava. Oba oboli kumesa hapa. Oboli kafu. Maike waita kafu kenyini. Because, nikugabe ni M7, ni government yaliko. Tema nchwa kuli na msanja. Basa nabuli ndoto yeneso woka. But the guy has a lot of forces in Mapegawi. I think a forces in Mutawana Yaban. Kati abantu wamukiriza mu kikumi ku kikumi, got to do the politician and immediate dog. Bampu governor by the kuchi. What Yoksigalango Funa sent is over Mubakamabo, Navakugamo, Sule, but you won't manage. The Rojakumariza, Chukuride, Omariza, or Sise Buchai, Avantua Jacobi, Bakoleko, Venino Lab, Boba Nezota Putu Sako. But there are millions of people abakiza ngobwe baba labanga subiri yawe tajja kulina chakula nya mulagire nje wange kino they will just kukunonya dini ngagwe yesigadde it will be history for you how watch together you won't know what will happen kubantu you know so sometimes entirely zimbe twatu zingira you have to make sure manya onolumala ko nalwo dini cannot manage Bobi Wine ave mukusaga how watch together ayo dini ayogerede Bobi Wine okuva 2021 The guy has been on toes of Bobi Wine since 2021. Times are called a story in Namako week. But I'm limbo here Bobi Wine. It's no Bobi Wine. Dini versus Mengo. Dini versus Bobi Wine. Zinazona Dini Barwani. These are institutions. Installing Tono. Mengo in all the capacity of quarter Dini name take out of Dini. Not even Mengo, but individuals are very Mengo. They can't manage. Just so they cover the seed, those are Gambo wire. Mumrekano Nietzsche Okuria. So, I don't know which village in our Gaza, but Avalu can know can like millions of people at Chiwagida. To support and Kaboko put about you. Bogo in the bear knuckles Nabo. I tell whatever I go to come cutting Z, like he's been hiding. Gayogana get a Maori. But Teddy Kiripia since the Kambula D, Niga Kiripia and Yakoze, you. Gayewea. Again, Nakuba Kuba, Genakuba Sula blood. Booza Kuba, Baniba Nova, Magashum, Babakunyon Yoli. Bobby Wayne Chichi. Babuze wa muhozi, they will tell you that guy.
bajja kubulira amaanyi gaakolaki gaalina. Osobola okuba ngaolina ebyama bya buli kika, of course muba nabyo. Abo noba babimanyi, abo bweni yaleseniza gavumenti nti inhawayaziria so people are fed up. Kuhulira mazima, like people are not ready to listen to any person's nonsense as long as biyogera birwanyisa owaabwe gumuguma. They will not listen to you at any point. Makuma y'abantu si bangu esaawa zino, olaba abantu bafuluma ne balekera Museveni olukiiko. Men abasuubuzi yabayita ekololo bagenda okuza nga banyonyola tebabitegeera byebama, you know, ne bafuluma. That shows that abantu wako. So, kati kwe dini wakati wakena kuwa nubu. Jota maina jiatandi kila. Jota maina ya forming weight ya. Bobo ye ningomu tomaji ya. Vane fuse zame ya tazuko lachi. Tuzimanyi. Na mamuru wanyi sakati. Abagala aveko. Abandi wadu waba kutuma. Mani bakera kusaba sala buli kumachaka saja kafe. Bakera kusaba sala every morning. Na ye sala ya weganyo toki lila. Bulewewa kabati na ole Bobo ye nchagula. Like, they feel like it's a nightmare for them. Kiba chaina mirembe. Osegera. So oyedini katumusabire obana amalako. Then yo mukuru Gerald Katumba aina political ambition ze ayise mukuru tu. He's likely to achieve singa omukisaguna mbeerako. Ajaso tukize mukubyagoba. He will achieve what he wants. So dini omukuru dini zava salongoluwa simanya lukoira. Omuganda agamba kanesekereko nakerekejje naye nga I don't think you manage gemazima. Eyo linyigamba lagala era basajja banga bakusigning sendagaano nga Gerald bwe yabitugambye. Izo jaziba dizanga nemboko bakusabudde kubanga omusajja wagenda olwanyisa kyonna kyogenda mutyeka. Ekyo nkubuli. Ebijja okusula bobo and there will be other factors but not individuals like Dean. Baine jakwa basajja nga balevuze bibajumalako naye. So people are not ready to listen to any nonsense about Bobi Wine. Tewali agenda kyuliriza. Nebo no bagamba kiti bagenda kuwuli. So kitegeere. So you just be wasting your time. Kale onoba ofunye sente jazifuna. Neka akaombi kiba kusubiza kya busaja kya tugambi kainzo kula kila. Anyway, that is it with them. Ye Gerald ngai bagambi. Ye yabaze ekintu kye kyekyo. Wana kigusa wewa. Buli mwana nyabyafuna. Nenga obugero bietu labona banonya sente. Sente. Zema.